Mbalamusizzaako nnyo bannange. Olwaleero tugenda kutandika okusoma akatabo akayitibwa Siwa Muto Lugero. Akatabo kano kalimu engero ez'enjawulo ezikozesebwa mu lulimi Oluganda era nga engero zino zituyigiriza ebintu eby'enjawulo mu bulamu bwaffe. Kale kambaagalize okuwuliriza okulungi ate Omukama atuyambe tusobole okubaako ne bye tuyiga mu ngero zino. Ebyanjula. Emboozi teba nkadde. Nsomye era ne nnyumirwa nnyo ebigambo ebiri mu kitabo kino ebiwandiikiddwa omwami MB Nsimbi. Mu kiseera kye kimu, nnina essanyu okukkiriza okutuukiriza ekyo ky'ansabye eky'okwanjula ekitabo kino erinnya lyakyo Siwa Muto Lugero. Amakulu agalirimu nga bwe tugamanyi gayinza okuleetera omuntu omukulu okwekubiriza alyoke yeegobeko obutamanya. Omwami Nsimbi oba nga si y'asoose okuwandiika engero era n'enjogera nga zino mu lulimi lwaffe Oluganda, naye engeri gy'azitegeseemu erimu bingi ebiyinza okuyamba omusomi waazo okumanya n'okwawula emitindo gyazo. Bajjajjaffe newankubadde nga tebaamanya kuwandiika naye kasita baamanya okwogera. Bwe kityo kituufu ddala kye baayogera nti emboozi teba nkadde.